Genda kuwa yo million spiri. Baba deba obatu gambye betaga yo ku migati na jo tuze na jo. Abatulaba enteka teka. Kuba olumbe buli kino kyeyongera kino kyeyongera. Tugenda kubeera tuli wamu nabo. Ffe abayimbi kati tuli ddoboozi limu. Omuntu waffe bw'afuna obuzibu tubeerawo ku lulwe. Tubeera wamu ffe bamu era bayimbi mwenna mbagamba. Janguwe wandise mu umma. Bw'otabaamu tufa ku mmemba. Yesonga lwaki otulaba tuli ku grace kati. Bwe tubeera kati. Tuyanze. Nga sinaba kuva waggulu wano. Nsaba mutunuzeemu kamera bana mawulire. Kino twakitandise omayi wano we twogerera n'ebirala. Grace singa afudde gavumenti yafaayo okuyisa etteeka copyright law. Grace oluyimba lwe yandibadde alufunamu ssente nnyini twandibadde tetwegayirira na bantu kuweerera baana be. Tukooye buli omu mwenna gye muli musobola okwogera mulina obuyinza. Telecom companies oluyimba lwalayira lukubiddwa buli muntu yali afunyeko oluyimba lwa Grace ku ssimu ye. Naye Grace tafunangako wadde 10. Ku luno twafungizza nga Uganda Association ne Creative Industry twagala etteeka lya copyright buli muyimbi afune mu luyimba lwe. Tukooye obwavu. Ffe be mulaba abantu mutulaba tunyirira naye obwavu bungi. Osegera twagala copyright law bino ebyokusondera abaana baba lina ssente omuyimbi mugagga naye tafunamu byafunamu. Gavumenti mbakubiriza omulanga copyright law ku luno ng'omwaka tekunnayita mulina okutuwa ekiddako. Weshaye. Thank you very much. Twansuze emukono mbadde nsaba tubeere bantu balamu. Grace to move it to you. Wow. Thank you very much. Ndi wano mu biti bibiri. Nganza omuyimbi atende kura umma. Umma omuyimbi bwabeera mu kibiina kyaffe. Bwe tuba tumutwala ku lugendo olusembayo. Yonna service yonna ekolebwako umma. Era kino umma yekoze ku bya Phina service case byonna paka we tunamuwumuza. Then ekirala twebaza abayimbi. Abayimbi b'emukono mwebale nnyo, mwebalire ddala. Jo mwabaddewo ku lumbe lwe twabadde mu jjo. N'ababaddewo bonna be twasuze nabo mwebale kutukuumako. Grace abadde memba wa Uganda Musicians Association. Yesonga rush tuli wano paka ranawumula. Tugenze tusonda sente naye nze nganze ngenda kuwayo million spiri. Nga bwe tulaba n'ebirala babadde batugambye betaagayo ku migati na jo tuze na jo. Kuba olumbe buli kino kyeyongera kino kyeyongera. Tugenda kubeera tuli wamu nabo. Ffe abayimbi kati tuli ddoboozi limu. Omuntu waffe bw'afuna obuzibu tubeerawo ku lulwe. Tubeera wamu ffe bamu era bayimbi mwenna mbagamba.
janguwe wandi semu uma. Botaba amu tufa kumemba. Yesongaracho tulaba tuliku kuresi kati. Bwetube elaka tingabu olaba. Ebisele visinga. Banange nsaba muulireko. Ebisele visinga mubadde mutusekerera nnyo. Ngaba imbi enzika ya fenfu nnyo. Tubera tubega ida ne tukola chi. Nga tetusobola kubera. Oneka tibuli muimbi owa uma. Ngosobola kubera ngo wega takunteka teke ne ya funeral service. Twagala buli omu abere nga tumusibula mu kitiibwa nga bwe mulaba Grace necha mujja biraba kuva ku ntandikwa bwati bwabadde kibiina kya uma kye kikoze ekyo kyonna twebaza nnyo funeral service mwebale nnyo okubeera nga mwatufuula mikwano gyammwe abayimbi mwena gye muli mwebale nnyo abali e Kampala fo omuntu bwafa aba umma abayimbi fenna tuwaayo amabugo kyova olaba tubeerawo ne tukumaakuma abazadde twagala nnyo abazadde ng'omuntu bw'aba yazaala omwana n'ajja nga muyimbi wa ggwanga at least nga tumukwatirako bannange bazadde ba Grace mwebale kumukuza abadde mukyala wa mpisa bannaye kino kigenda eri abayimbi n'abantu bonna muyige okola emikwano nse ndi wano n'omutima gumu kuba Grace abadde wampisa bw'obeera ng'omanyi kye bayita value ey'emikwano ne banno bakubeererawo so tweyanzanyo tweyanzege n'abokukyalo mwebale kutubeererawo omuntu ajja n'asula mu mpewo eno aba munno ddala tusaba mutubeererewo paka Grace bwetuteeka mu nnyumba ye ey'oluvannyuma Engafa ba uma wetuli paka twabaddewo kuva ku mochare kugwanika. Banange nebazanduka fenna twabadde tetuliyo naye babadde bonna ku show ye mwana eyakwasirizaako abantu bano bonna okubatwala mu ddwaliro ate ffe gye twabasanze ku makya. So nduka webale kubeera n'omutima ogwo omutima omulungi. Kuba omulala yandivuze emmotoka n'agamba bayinza okuba abo obaki naye yayimiridde mu buvumu ekiro n'abateeka mu mmotoka n'abatwala mu ddwaliro. Tulina abalwadde abalala bali mulago babawadde ebitanda waliwo raga fire ate ye raga fire ne mutowe ate ye yayabisa akatago ye ate alivubi mutusabire kuba ate tulina okuva wano ate tugenderire era ate waliwo omulala aziikiddwa. Waliwo omulala aziikiddwa badde bamuyita Saida ye yali abakubira jjita so tulina problem twatuuse batuyise ku ddwaliro ono afudde ono akutuka ono ali bubiso naye mukama atukwatiddeko bannange abayimbi mwebale nnyo mwebalize ddala twawulidde omulanga abamawulire mwebale nnyo okutusaasaanyiza amawulire kututegeereza abantu baffe bannange abawagizi mwebale nnyo okubeererawo bayimbi tubakakasa nti tuli omuntu omu mwebale kutuwagira mwebale kutwagala mwebale tubeererawo ne leero muzze mutusuze mwebale n'abasonze sente bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mwekubireko mu bugalo bannange famire ya Grace mwebale kutwaniriza ffe wano Grace si wamwe mweka Grace yafuuka kitundu gye tuli Grace famire yaffe abadde sista waffe yensonga lwaki mutulaba wano kyova olaba twasazeewo nga Uganda Musician Association tubaweulekoko ekyenziika Grace waffe twagala mutawaane byonna byonna ffe tugenda obikolako ne funeral service tweyanzize nnyo tweyanzeege.